Yebazibwe Mukama Yesu, yebazibwa mina, yebazibwe Katonda wange, yebazibwa mina, yebazibwe omulungi wange, yebazibwa mina, yebazibwe kabite wange, yebazibwa mina. Yebazibwe Mukama Yesu, yebazibwa mina, oh yebazibwe Katonda wange, yebazibwa mina, yebazibwe Mukama Yesu, yebazibwa mina. Banaye Mukama waffe yebazibwe, mwasuzi bibye mutya. Kansubire nti no Mukama abankumidde bulungi ate era nga bulijjo. Amanya n'eddoboozi Rosette Nakazibwe awamu n'omwoyo wa Mukama. Haleluya. Olunaku olwaleero lunaku lwa Monday. Haleluya. Tuzze tubeere nga tuyimirirako mu Bayibuli yaffe. Kankusaba otegekewo Bayibuli yo osheyalinge obeereko gw'osheyalingira bannange ne Mukama anaakuwa omukisa. Beerako gw'okuŋŋaanya, tegekawo Bayibuli yo, ekitabo wamu ne peeni yo. Brother Stephen nkwaniriza ani oyo omulala gwe sitalaba linnya. Naye Mukama akulaba, nkwaniriza nnyo, nkwaniriza ddala. Mukama akumpeera omukisa, weebalenga okukwata eky'olubereberye buli kadde. Banaye Mukama abanjagalire, naye nkusaba obeereko gw'osheyalingira, otegekewo Bayibuli yo, olupapula wamu ne peeni yo. Mukama abanjagale, tugenda kubeera nga tuyimirira mu kusaba kwaffe, mu kwewaayo, mu kwebuuza, twebuuza n'ekibuuzo nti ddala otambulira mu kukkiriza oba kale tambulira mu kukkiriza. Haleluya. Kale muganda wange, bako gw'osheyalingirako mu ddakiika emu, then tugulewo okusaba kwaffe tusobole okugenda mu maaso n'okwasaganya obudde. Yebazibwe Mukama Yesu yo, yebazibwa mina, yebazibwe Katonda wange, yebazibwa mina, yebazibwa akoze ebyewuunyo yo, yebazibwa mina, yebazibwe Katonda wange, yebazibwa mina, yebazibwe kabite munange. Haleluya. Kale Mukama yebazibwa abooluganda. Kansubire nti no weetegese bulungi nnyo ate era okoze omulimu ogusengayo amaanyi ennyo, n'obeerako gw'osheyalingira, n'obeerako gw'oyita. Haleluya. Nkusiba nkugamba buli ssaawa nti buli bw'osheyalinga obeerako emmeme y'omuntu omu gojja okutaasa. Oba oli awo gwoba tokimanyi naye ate ng'oba omutaasiza. Kale weewombeeke tusobole omwoyo wa Mukama otutwala mu maaso ate tugende tweyongereyo. Katonda asinga bakatonda, tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza ku lw'obulungi bwo, ku lw'ekisa kye ekingi n'olw'eggulo lwa leero. Mukama tuzze mu maaso go Katonda asinga bakatonda, nga tuzze okukusinza, tuzze okulya emmere ey'omwoyo. Ekigambo kyo leka kituzimbe Mukama Tata, wakati nga tusoma buli omu yeka yeezuule Katonda asinga bakatonda. Wonna we tubadde tutambula obubi Mukama leka twezuule tusobole okulongoosa entambula yaffe. Tukoowola okubeerawo ko n'okusaasirako, leka ekisawo kibeere wamu naffe, leka obulungi bwo butusinkane. Taata tukugulumiza, leka otuwa amagezi, omwoyo ow'amagezi ow'okumanya n'okutegeera, wakati nga tusoma ebintu bino tubitegeere ate era tubitambuliremu. Mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabire n'okwebaza. Ffenna ne tugamba nti amiina era amiina. Kakati muganda wange ngenda kubanga nkusaba nga nawe nagambye dda otegekewo ekitabo kyo, peeni yo, olupapula ate era obeere ne Bayibuli yo, obeere nga twetegeka omulundi gumu. Kati olunaku olwaleero tugenda kubeera nga twogera ku kintu ntino walk by faith. Haleluya. Tutambulirenga mu kukkiriza. Mukama waffe yeebazibwe. Tugenda kubeera tutunulako n'ebitabo byaffe bigenda kuba biwerako, naye nga ekyokubeera nga bingi njagala obeere nga olondamu ekikyo. Haleluya. Londamu ekikyo, ekigambo ekyo byonna byonna biyinza okuba nga si bibyo, naye gwe nkusaba olondemu ekikyo. Katukusabe okkirireko mu Befeso 2:8. Befeso 2:8 n'omwenda. Befeso 2:8 agamba nti kubanga mwalokolerwa lwa kisa, lwa kukkiriza, so tekwava gye muli, kyekirabo kya Katonda, tekwava mu bikolwa omuntu yenna aleme okwegulumirizanga. Haleluya. Abaganda bange bwe tubanga tutunulira ekintu kino nti olaba kana akasembyeyo
ntino omuntu yenna alemenga okwegulumizanga. Abantu abasinga bagenda like eriyo abantu abamuze bemmanyi ntino ye bwabeera nga akkiriza nnyo alaba ntino amaanyi ge obo kwegamba obusobozi bwe bumuleetedde okubeera nga asobola okutambulira mu kubeerawo kwa Mukama. Haleluya. Ne Bayibuli etugambye wano eno nti ffe twalokoka lwa kisa. Haleluya. Kansubira osobola okuntegeera. Bayibuli etugambye twalokoka lwa kisa. Mukama waffe yeebazibwa abooluganda. Tukkirireko mu Makko yeebazibwe Katonda wange. Tugenda kukkirirako mu Makko 9. Makadiridde Matayo muganda wange. Makko 9 9:23. Makko 9:23 agamba nti Yesu n'amugamba nti obanga oyinza tukanzire mu nsonyiweko. Yesu n'amugamba nti obanga oyinza byonna biyinzika eri akkiriza. Haleluya. Bayibuli egambye nti obanga Yesu agambye nti obanga oyinza. Yesu n'amugamba nti obanga oyinza byonna biyinzika eri oyo akkiriza. Abooluganda ebiseera ebisinga tugenda ne tusaba nobeera nga okimanyi nti Yesu gyali era ye Katonda akola naye nga omala okisaba oti n'ogamba naye kinaakola. Haleluya. Naye kinaakola. Kati abooluganda Bayibuli egambye wano buli bw'obanga okkiriza buli kimu kiyinzika. Amangu ago Yesu n'amugamba nti obanga oyinza byonna biyinzika eri akkiriza. Amangu ago kitaawe w'omwana n'ayogerera waggulu n'agamba nti nzikiriza saasira obutakkiriza bwange. Haleluya. Abaganda bange ekintu kino nze buli wemba nga nsoma olunyiri luno lumpaamu nti omwami ono bwe yalaba nti nno omanyi buli bw'otegeera ensobi yo n'otegeera wa w'oyimiridde bw'ogonda n'omenyeka n'obwetonda. Katonda affe wakisakkiriza ate era Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Asaasira mu abo bonna ababeera beetaaze okusaasira kwe. Haleluya. Kati wano omwami ono bwe bamugamba nti bw'oba okkiriza buli kyonna ky'okkiriza kisoboka. Omwami ono ye n'ayangulira mangu n'agamba nzikiriza ate era nsaasira olw'obutakkiriza wange. Okawulira kali akantu nsaasira kwegamba yamanya ensobi ye nti mu lubereberye abadde takkiriza. Kyova olaba yateekawo n'agamba nsaasira olw'obutakkiriza bwange. Baganda bange buli w'obeera mu nsobi yiga okwenenya nga ggwe. Buli kwegamba tutambulire nga mu kukkiriza mu kwenenya tubeere nga tujjudde obutuukirivu eri Katonda. Weewaawo kizibu nnyo omuntu okubeera nga atuukiridde. Katonda yekka yamanyi omuntu atuukiridde yafaanana atya. Naye nga ggwe omulokole gwe bamanyi ku kyalo wanoona nti oli mulokole era okiikiridde Yesu Kristo ddala entambula ye eryetya. Bagenda kuyita osabira omwana ogambe naye oba anaawona wabula nange simanyi. Naye nga ggwe muntu omu ggwe abadde awali yali agamba bunnyo Yesu alokola era awonya. Naye bakuyisa okubaako omuntu gw'osabira ate ggwe omu obuusabuusa. Baganda bange tuyige okwejjamu kiri ekintu ekyokubuusabuusa mu nda yaffe. Haleluya. Kansubire nti osobola okuntegeera muganda wange mu ekyo ekintu. Buli we tunaaba nga twerongoosezza mu nda yaffe no tujjawo okubuusabuusa buli kimu kigenda kubeera nga kitambula bulungi nnyo. Tukireko mu Yokaana olunyiriri olusooka essuula ya 11 egamba nti yajja mu matwale ge naye abaali mu matwale ge tebamusembeza. Haleluya. Ekyo kituulaga nti abaana njagala nkubulyeko mulokole ebiseera ebisinga abantu beewammwe abantu beewaffe
baganye okubaako okukyuka okudda eri Kristo olw'ebikolwa byo gwe nga ggwe olw'enkyukakyukayo. Njagala nkubuulire buli abasumba baffe basiba bakitubuuliranga ne kino ekintu bulijjo. Buli wobeera nti oli mulokole ow'embeera buli kaseera nga gwe embeera gwe kuba gwe asaba school fees w'abaana, gwe anoonya ekyokulya, gwe akubira baganda abasamize nno bagamba bannaye muyinayo ku kasukaali. Buli wobeera nga gwe oli mulokole ow'embeera, trust me, abaganda abo obeerako oyina omuntu omu gw'osibye obutalokoka okuva eri ewammwe eyo abantu abakuli okumpi. Naye ekintu ekyo kitutuukako ebiseera ebisinga olw'obutakkiriza, olw'okubeera nga tusaba ne tubeera nga tubuusabuusa nga tetwekkiririzaamu ekyo kye twogedde n'akamwa kaffe nti kisoboka okukolebwa era oba kisoboka okubeerawo. Haleluya. Naye buli we tunaabeera nga ekintu ekyo Musumba Tom bw'abeera nga akyogera okuva bwe nakiwulira n'ekiteeka omanyi kyangu okuwulira ate ekintu n'otakitambuliramu. Naye ekintu bw'okiwulira ate era n'okitambuliramu, trust me muganda wange, obeera otandika okulabawo enkyukakyuka. Buli bw'osaba oloosa ekirooto kikyamu bwekkiriza nti noye Katonda atuyinako ebirowoozo ebirungi. Haleluya. Nankubadde omulabe ye aba akusonse kabiri otye obuusebuuse biri bye wasabye. Obadde okimanyi nti ebiseera ebisinga obungi nti omulokole bw'obeera ennyo mu kusaba n'okwewaayo ebiseera ebisinga omulaba akolako ataaka. Akolako ataaka olw'ensonga abeera ayagala okukkiriza kw'olina kubeere nga kukkirira wansi, obeere nga oba oli awo weemulugunya ogambe nti naye bino ebintu bannaye birabika tebukola, ogambe naye nze buli lwensiiba kuba nze nina omuntu gwe nali mpuliddeko nga ye agamba buli lwasiiba embeera emutabukako, buli wasiiba bakamaye bamutabukira byeremena omulabe abeera amukolako attack asobole okubeera nga akola ki ng'okukkiriza kwe kugwa. Naye wobeeramu omwoyo w'amagezi ogenda okwekipinga nga gwe nkusirisa tonsinga onine wano Katonda yandeetawo oba okitegeera n'otambulira nga mukukkiriza n'oyimirira mu byawandiikibwa buli kaseera ng'ogamba ekyawandiikibwa bwe kiti okukkiriza kuno mu mbeera eno gye ndi mu kyawandiikibwa ki ekiriwo oyimirire mu kyawandiikibwa ekyo according ku mbeera eyo gy'oba oyitamu ate okkiririzeemu. Bwe kiba kyetaagisa kusiga nakyo kisigireko, bwe kiba kyetaagira kyonna ekyetaagisa according ku ddoboozi w'omwoyo wa Mukama kyaba akuweereddeko ky'obeera okola ki ky'obeera olina okutambuliramu, naye ng'ekikulembera byonna kwe kukkiriza. Wano Yesu bwe yagenda ewaabwe okubuulira mu matwale g'ewaabwe bonna tebamukkiririzaamu, kubanga wano Bayibuli egamba nti yajja mu matwale ge naye abaali mu matwale ge tebamusembeza, naye bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda be bakkiriza erinnya lye. Haleluya. Ekintu kino kirungi nnyo omuganda wange Violet, nkwaniriza nnyo omukwano. Kankusaba obeereko gw'okyeyalingira, Mukama akumpeera omukisa. Okitegedde wano Bayibuli egambye naye bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda, abaana ba Katonda be bakkiriza erinnya lye. Haleluya. Baganda bange ekintu kino olunyiri luno kankusabe bw'obanga olina Bayibuli eyo yiye amazima ga Katonda kasazeeko okuva ku lunyiriri olw'e11 mpaka n'olw'12 zonna ozisazeeko. Bayibuli egambye waneno yajja mu matwale ge naye abaali mu matwale ge tebaamusembeza. Kyekiri abasumba baffe kye basiba batugamba buli kadde n'obeera mu mbeera nga gwe atakyukako gw'osabiriza nkikugambyeko ali yawo nga gwe obeera tokyukako kigaana abantu bewammwe okubeerako enkyukakyuka gye bakkirizamu nti Yesu ddala alokola era awonya. Oba okitegeera kyova olaba ebiseera bisinga amazima ga Katonda tugenda mu b'enganda zaffe ng'oba kaŋŋambe waliyo ekiriyo ne tukuŋŋaana ffenna ne baga ye bannange katugengereze ku bufumbo ye bannange gw'otuleetera ddi omwami ogamba Yesu aleeta Yesu oyo naye asooba nnyo. Oba kitegeera olw'ensonga oba nkikugireyo ntya Mukama mpa omwoyo w'amagezi engeri gye nkijjayo kubanga balabye oluddewo Yesu wo tebamulaba. Oba oli awo singa oba otambulidde nnyo mu kukkiriza n'oyimirira mu kyawandiikibwa ekyo n'otunula n'ogamba nti bw'obutunula mu Bayibuli Katonda ku bufumbo ayogera atya nti kyawandiikibwa si kirungi omuntu okubeera yekka kyava yamutondera omuntu amusaanira n'okiyimiriramo n'okikkiririzaamu Mukama agenda kubeera atule. Naye ate si kuyimirira n'okikkiririzaamu ate era ng'eno emabega ate wookola ebikyafu byayo obeera ng'ayozezza ate era n'oyanika mu ttaka. Haleluya. Kati baganda bange ekintu ng'ekyo era nakyo kiba kituzza wa
emabega. Mukama ffe yeebazibwe. Kansubire nti osobola okuntegeera mu ngeri emu oba endala. Haleluya. Tukirire tweyongere okulabako wano mu Yokaana 2. Yokaana 2:2 egamba nti Yesu n'amugamba nti kubanga ondabye ekyovudde okkiriza, balina omukisa abakkiriza nga tebaliiko kye balabye. Haleluya. Amazima go gali nti omulokole wena Mukama w'oli akuwa omukisa, kubanga amazima go wakkiriza Yesu tomanyi nga tomulabangako nti wuuno nti oba omuntu wuuno omukutteko, naye olw'okukkiriza kuli kwoyina. So singa keeping up ne tubeera nga okukkiriza okwo tukutwala mu maaso, tugenda kubanga ekkubo lyaffe lyonna lyerufu wona buli tukola ki, buli we tuba nga tutambula. Haleluya. Tuyina okuyiga tuzimba tutya enkolagana yaffe ne Katonda. Buli wobanga oyagala okuzimba enkolagana yo, remember obeera nga toyina nkolagana na Katonda, obeera oba nkikunnyonnyole ntya, obeera bbali kibeeranga obanga bw'onoogamba nti wabeerawo omuwaatwa. Mukama yeebale. Wabeerawo omuwaatwa wakati wo ne Katonda. Naye tuyinza tutya okuzimba enkolagana yaffe ne Katonda? Ekisooka tulina okwekubiriza ffe nga ffe ne tusoma Bayibuli. Tosoma Bayibuli kubanga omusumba waffe yatugamba tusome Bayibuli. Pastor Vicky yatugamba bulijjo bannange tulina okusomangayo ku Bayibuli. Pastor Sakira yatugamba naye tusiyige tusome ku Bayibuli buli kaseera. No. Naye osoma Bayibuli kubanga olw'okukkiriza kukwoyina, osobola okuyiga okwezimbanga gwe, tusobola okutambulira mu ekyo Bayibuli kyeyogera, kubanga Bayibuli kyeyogera. Remember Katonda affe yakola ki? Yaba akyogera. Tuyiga okukyusa enneeyisa yaffe. Abalokole tweyisa bubi, go ge mazima. Abalokole tweyisa bubi, tweyisiza ddala bubi, ate abensi kye bateekola. Abensi bo tebakyekola. Omuntu w'ensi njagala olaba abantu bano abensi abanywa sigala. Bw'abeera nga anywa sigala nga waliwo munne ayeetaaga okunywa sigala, waagiri anywako ekitundu ne munne n'amuwa. Naye omulokole kye tutasobola, omulokole ayinza okubeera ne Bayibuli 3 zonna nga zize, naye nga tasobola kufunamu mutima muli gugamba kampeeko munnanga atayina. Mukama waffe yeebazibwe. Naye singa twekubiriza ffe nga ffekka ne tukyusa enneeyisa yaffe, ne tukyusa enjogera yaffe, omulokole bw'olaba abantu abali ng'oli ageya munne ekisusse, amazima go gali nti vaawo ogwo omwoyo ogutugge oba ogutuze. Njagala nkubulyeko sitaani atuteega mu buli ango, ate sitaani akozesa abantu. Jjukira gwe omulokole naye buli woneegatta mu njogera zaabwe n'obaako ekintu kyonna kyonna ekyobusiru ky'oyogera, awo bagana n'omulokole olaba naye yakyogedde. Trust me, omuntu ng'oyo ddala abagenda ebikolwa bibeera bimusika kumuzza eri Katonda oba kumuzza eri mabega. Abalokole tukuula ebinnyo. Ku kyeyo kuno omwana bamuwa ssente nga ye alaba tezimumala, n'agenda naye n'asalawo okkuula, n'agamba ate nze mujje mu nsawo. Naye weerabidde nti ate eri oyina omukisa gwo gw'oyongerezaayo. Jjukira nti sitaani ye bw'alaba nti nno eriyo Katonda kyakutegekedde, nga naye abaako kakutega akamangumangu. Jjukira ebintu bya sitaani bya pakupaku naye tebiwangaala. Tugudde nnyo mu nsobi olw'ekintu ekyo. Tugudde nnyo mu nsobi olw'ekintu ekyo baganda bange. Mukama waffe yeebazibwe. Naye tulina okwerongoosa nga ffekka na ffekka, abalokole tubeere ekyokulabirako eri abantu abalala. Omuntu akuvume akuwaayirize, kimanyi nti si ye nga ye si yakyogera. Ebiseera ebisinga bagenda ne batuwaayiriza ebintu ebimu nga balinda okulaba reaction yaffe evaayo etya. Naye ne Katonda jjukira si bantu bokaboka be baba balinze balabe enjogera yaffe. Naye ne Katonda abeerawo awo ng'akutunuulidde. Jjukira sitaani bw'obanga otunuulira Yobu engeri gye yayogeramu, jjukira sitaani bw'aba alina byajja okukema, Katonda abeera akimanyi. Naye Katonda abeera alindiridde. Jjukira ye Katonda atwesiga. Abeera alindiridde reaction ye egenda kuvaayo etya. Haleluya. Waliwo musumba Vicky obujulizi lumu bwe yatuwa oba yagamba yasoma katabo, naye bwansanyusa ate era bwannyumira go ge mazima. Yagamba waliwo omukyala baali bamuyita Faith nga
aweereza nnyo mu kyaki nga kugamba wa mwoyo nnyo. Simanyi oba baganda nga akantu ako mukajjukira ngagamba wa mwoyo nnyo. Omulabe n'asindika ne bali engoye za Faith yonna. Faith natuka okugenda mu odrop ye nga buli lugoye luliko ekituli buli lugoye luliko ekituli. Naye mbuno omukyalo oyo yagamba nebaza Mukama kubanga agenda kumpa engoye empya zinayagadde nzifulume zikole ki tusobole okuyingiza banange ekintu ekyo buli wenkijjukira nga nina ekizibu embeera mu empita kiyina engeri ekinyimusaamu mu nda yange nga nze Rose. Haleluya. Kubanga abantu ebiseera ebisinga bw'obaako obuzibu weemulugunya mazima waya ne zivaako. Okitegera waya zivaako. Labira kufa abaana ab'obuwala oba abaana ab'obulenzi ng'obadde olina omuntu gw'oyagala ne yeekyanga ku last minute nga naye ensi yonna yonna yategeddedde omukolo gwo guliri olunaku bwe luti buli kimu kyategekeddwa dda naye oli n'afubutuka n'agamba ononsonyiwa ekintu tukivuddemu. Naye reaction yaffe evaayo eti eri abaana eri abatwetoolodde. Jjukira buli w'oriyakitinga ng'ab'ensi muba mufaanagana enjawulo tewali. Haleluya. Naye leka tuyiga okukyuka tubeere opposite. Bomo bye batulowooleza tubeere nga tukola ki nga tusukkulumaawo tuyiga okutambula nga Katonda affe bw'ayagala tutambule. Remember ekintu kino tokyerabiranga. Ffe abalokole abatambulira mu Katonda ffe tuyimirirawo ku lwa Katonda waffe. Ffe tuli kifaananyi eri abantu abalala eri Katonda ffe kye batulabeko. Ng'omusamize bw'olaba Mama Fiina nti yakiikirira emisambwa gya Mama Fiina naye alimu ekyo ekibala kye oba okitegeera akiikirira sitaani we. Kati ffe abalokole ffe tuyimiriddewo ku lwaki ku lwa Yesu waffe endabika yaffe enneeyisa yaffe yeyeetuweesa ewe esitula Katonda waffe n'emulinnyisa waggulu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tuyiga okukoowoola n'omusaayi gwa Yesu gutunaazeeko obo bonna bonna obutali butuukirivu bwaffe. Kubanga njagala nkubuulire buli w'obanga okkiriza n'ogenda mu kinaabiro okunaaba katugeze waloose ekirooto ekibi. Nga waloose ekirooto ekibi n'ogenda mu kinaabiro n'otandika okugamba guno amazzi gati gano si mazzi guno omusaayi gwa Kristo. Gwekkiriza nti mu ndaayo omusaayi gwa Kristo gwe gutunaza ne gutuggyako obubi bwonna bwonna bwe tuba tutambuliddemu. Kati kangeze wayenze wasuze oyenda nawe gye watambulidde omanyiyo. Kkiriza nti nno guno omusaayi gwa Yesu ogambe nti gwe nakwenzezza nakusuuziza gy'obadde toyina kusula omulabe yankemye naye luno lwe luba lusembayo okugwa mu kikolwa ng'ekyo eky'obwenzi. Ogamba omusaayi gwa Yesu gunaaza gunzijjako obubi bwonna bwonna ngw'emmeeme eyo omutima gwo n'ebirowoozo bwe byonna byonna bikkiriza ekyo ky'okola ki ky'oyogera. Wabula ate so si kumala kukyogera eyo ate ofuluma ebweru ogaye naye bannanga ate omulaba akuba akaama omalanyi sitaani atukuba akaama n'agamba abula leero kye wakoze Katonda tasobola nakusonyiwa biki tasobola kusonyiwa. Naye jjukira Katonda affe Katonda ajjudde ekisa n'okusasira ffenna tutambulira mu kwonoona. Njagala nkuleko ffenna tutambulira mu kwonoona. Ayasuze mu bwenzi n'abulowoozezaako ffenna tuba ekintu ekyo mu maaso ga Mukama. Naye twerongoosezza tutya mu nda yaffe. Kwe kubeera nga tutambulira mu bikolwa bya Katonda byagala tutambuliremu okukyawa ekibi n'okugezaako kontrolinga obwongo bwaffe bulekeraawo okufumiitiriza ebintu ebitali bya bwa Katonda. Sitaani bw'aba akukema nze nakugambako emabega kaawo ndoza last month nekuwako obujulizi nti wande baali bakutudde abaana ku mirimu nange nembeera omu ku abo be bakoze eki be batemye naye amazima omutima gwampakuka goge mazima gwampakuka ne ngamba omutima gwali gumpako ne ngaaye kati nsabira ki naye mpaka we nagenda nenzijjukira ne nga ono sitaani andeetera okwemulugunya oba kitegeera. Kumbe sitaani ye yali alabye nti ate kati level gye bagenda okumpa level erinnyako waggulu according wali wenkoze eki wembadde nze obwongo bwange bwali bulowooza sitaani ng'atandise okunfiidingamu ebintu nti ngobeddwa oba kitegeera jjukira ng'oba tonneetegeka kintu kyonna kyonna. Naye bwe nadda engulu omwoyo wa Mukama yansaasira nenzira engulu mu bwangu ne ngamba sitaanidde emabega wange Katonda alina ebirowoozo ebirungi oba kitegeera ne ntandika okutambuliranga mu byawandiikibwa nembikula Isaaya 43 ne ntandika ogisomeramu ne ngamba atoba yagamba muli anaabeera omuliro teguli twokyanga mu mazzi amangi anaatambulanga naffe ne ntandika okubeeramu nkulayirira muganda wange ngenda otuuka gye baatuyise nga nze mmanyi gye twadde tumanyi nti no bagenda tugoba nga batulinyisa bulinyisa according gye tuba engeri ku level gye tubaddeko nga ate batuwadde endala. Haleluya.
so ekintu ng'ekyo tuyiga okutambula okwesiga Katonda waffe nti ye Katonda akola ki ayinza mu byonna. Haleluya. Tuyiga okwewayo. Njagala nkubuleko mulokole buli bw'obeera nga weewayo n'ogamba nina okusoma Bayibuli nga bw'ogamba buli nnaku nti nina okulya ate nina okugenda emmanju nina okunaaba ne Bayibuli leka ebeerewo nga kitukakatikako nti nina okusoma Bayibuli wakiri n'obwosomayo ennyiriri nga 2 olunaku olwo n'obeera ng'otambulira mu ezo ennyiriri z'oba okoze eki z'oba osomyeko baganda bange oba togenda sigala kyekimu jjukira sitaani abaako alina engeri gy'atutegamu mukadde ak'okusoma Bayibuli nakkuba otulo. Mukama waffe yeebazibwe. Nakkuba otulo. Mukama waffe yeebazibwe. Nakkuba otulo n'obeera nga like tokyetegeera wenna. Naye buli wono jjukira ne Bayibuli waliwo weegamba nti singa tubadde n'okukkiriza okulinga akaweke ekigambo ekyo kinzibwalira tusobola okusigukulula olusozi n'ogamba vaawo wano odde wali nze mabegako nga nkyali muvubuka muto nali nga nina ebbeere ddene nnyo ate nga akabina bawulayini eti naye njagala nkubuulira amazima omukyala yali azaala kati yava mu bulamu bw'ensi eno nga kimmazeeko emirembe ate abaana b'amasomero naawe obamanyi nga bagenda ne bakusekerera naye nze nagamba Mukama bwe nakiwulira nga bagamba yali azaala n'agamba osobola osabira akabina ne kajja baganda bange natuukanga ku extent nze nga buli wenfukamira osaba nkakwatako nga Mukama akabina kano gwe wa Katonda nkoyo abaana okunvumanga nkoyo abaana okunsekerera nenkakwatako bannange nze kati naye tebakyampita bawulayini nga bwe bampitanga edda. Haleluya. Siina buli eri okukinadde nnyo naye era nga sikyalinga owedda lwansonga nakkirizanga ekyo kyenkola ki kyensaba nti ye Katonda ayinza Katonda affe ye Katonda asobola okukola ekyo kyenjagala. Haleluya. Ekyo kituwa ekyokuyiga nti naffe abazadde ngaffe tukiyigiriza abaana baffe. Omwana alabenge wakati wali ssente omugambe tufukamire tusabe Katonda agenda tuwa. Nobanga musawo oyinamu omutwalo ye tosooka gumulaga omugambe tufukamire tusabe Katonda afa agenda tuwa. Omwana buli walaba nti naasabye ekintu Katonda akireese obadde tewali wadde kasukaali atirisi tufunyeyo half oba kilo naye akula akimanyi nti banene bwe bamusendasenda okugenda mu masabo abeera akimanyi nti Katonda bw'omusaba akola ki ye Katonda akuwa ky'oyagala. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tugendeko wano mu ngero tukireko mu ngero 3 ngero 3:5 olunyiriro okay. Ngero 3:5 agamba nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna. Okitegedde? Weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna. Baganda mange okwesiga Mukama kino ekibeeranga nga buli bw'obanga weesize Mukama. Omanyi Bayibuli egamba ebyensi bituyigirizenga eby'eggulu. Okimanyi osisinkana omusajja oba omukyala nga tomulabangako nga gwe mulundi gwo ogusoosa omulaba n'omwesiga omutima gwo ne gumukkiriza n'obeera ng'omukkiririzaamu kyonna kyonna kyakugamba abamu ate nno babeera batulimbalimba oba kitegeera ng'abeera akulimba naye naye n'omwesiga n'omukkirizaamu n'okimanya n'ogamba kyaŋŋamba ge mazima. Naye baganda bange buli we tunabe Bayibuli etugambye twesige Mukama n'omutima gwo gwonna. Haleluya. Weesige Mukama n'omutima gwo gwonna. Singa tunaayiga okwesiga Katonda asinga bakatonda oyo Katonda yatonda eggulu n'ensi ne tutambulira mu makubo ge nga bw'agaagala embeera zaffe tetugenda sigala kyekimu baganda bange. Njagala nkule tetugenda sigala kintu kyekyo kyekimu. Bayibuli egambye wano nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna. So teweesigamanga kukutegeeraako ggwe. Teweesigamanga kukutegeeraako ggwe. Wali olabyeeko abantu abagezi nga like kale ng'abadde mugezigezi naye nga era si yasingayo naye nga mugezigezi naye bamuteekako oba nga like promoted
Neonga bambi oli mugeza gamba ya nkimanyi kitegeeza okwegulumiza okwo oba kitegeeza abantu twegulumiza n'ogenda ku mulimu n'okola ssente n'ogamba era mbadde nino zikola ne weerabira nti no bangi nga gwe bakedde ku makya ne bakkirira okukola ne batavaayo naye nga bakozi basabi beebaza bakasoma baabwe engeri gye babakwata bulungi naye tebasobodde kufuna kisa kyofunye mu maaso g'abantu abakusinkanye okusobola okugulako. Haleluya. Tweyize nnyo okwegulumiza ffe ng'abaana abantu abasajja abasinga bagenda ne babagamba otuusizza emmotoka eyo olagasya sente kati tuyina. Weegulumiza weerabidde nti bangi abayina ne ssente naye nga tebasobola kubeera nga gwe bw'oli. Naye omuntu kaakugamba jjukira abaana b'abantu bakuteerawo eddala ekyo ekintu ekyo pasita Bugembe yakiyimba bakuteerawo eddala ate be bamu abakuggyirawo eddala n'okola ki n'okkirira wansi n'ogwa. Naye singa tunaabeeramu omwoyo w'amagezi notumanya nti okwegulumiza ffe nga ffe tekituyina kyekitugasa. Omuntu wadde akugambye wabula mwana gwe oyina eriiso onyirira gambye ekitiibwa kya Mukama. Haleluya. Gulumiza Mukama nga mu buli mbeera gwe ogulumiza Mukama. Jjukira nti Bayibuli egamba tunoonye obwakabaka bwa Katonda ne bye twagala byonna binaatukola ki binaatujjiranga. Haleluya. Naye amazima abaana b'abantu beegulumiza nga gwe wagudde ku muntu ayeegulumiza owulira nga akutama naye ate nga jjukira n'okwetama omuntu Bayibuli tekyagala era nagwe oba kuwonoona oba olina mutunuyanga butunizo n'ogwa mu kituli nga ffe abeegayirize n'ogamba nonno omwoyo gw'okwegulumiza gumwambadde. Ekikulu kya byonna kwewaayo eri Katonda ekyo nakyo kikole ki kisobole omuvaako. Wano Bayibuli egambye so toweesigamanga kukutegeeraako nga ggwe. Okitegedde? Banesi twerongoose nga ffe mwatulenga mu makubo go gonna. Azini wano mwatulenga mu makubo go gonna obeerenga okulembeza Katonda nga ogenda okulya emmere osabye amazzi ago g'okutte mu ngalo ogasabidde olyoka oganywe. Oba okitegeera buli kyogenda okukola okulembeza Katonda nga ye nnamba emuyo. Omwami ogwogenda osula naye okimanyi mufumbo omubuuzizaako ku Katonda. Yesu abasumba obakkiriza omukyala gwogenda okuwasa mukyalawo naye Katonda ye ayogedde atya? Katonda ayogedde atya gy'oli? Haleluya. Olw'okubanga abasumba omwami awaayo nnyo ekimu ekya10 ekinene kyebavudde bagamba yesi yoyo oba tuyige okwegendereza ng'okuwuliriza eddoboozi lya Katonda okutambulira mu makubo ge n'okukkiriza ekyo kyaba akoze eki kyaba ayogedde. Wano Bayibuli olw'omukaaga lugamba nti mwatulenga mu makubo go gonna kale anaalungamyanga olugendo lwo. Amazima go gali nti abooluganda bangi beetandikidde ebintu nga byo nga bokka na bokka. Mukama yeebazibwe Fred. Samu okitegeera kyengezaako okugamba nti abantu abasinga beekulembedde nga bo bokka naye nga tebasoose kuwuliriza ddoboozi lya Mukama. Tebasoose kulowooza nti Katonda ayogera ki ku kino ekintu. Buli kyogenda okwogera bannange remember tuyige okwebuuza ku ddoboozi lya Mukama. Mukama ayogera ti amazima gali nti Katonda ayogera oluusi n'ayogera ekintu ekyo ffe ne tukiziika olw'okubanga engeri gy'ayogeddemu si kyetubadde twagala. Mukama yeebazibwe si kyetubadde twagala. N'osobolawo okugendera ku mukwano gwo kyakugambye, ku girlfriend wo kyakugambye, ku boyfriend wo kyakugambye naye nga weerabidde nti Katonda waffe ye alaba ekyo kyogenda okusobola okumalako. Ono boyfriend wo girlfriend wo mukwano gwo alaba bya wano naye ebyeri munda mu maaso tabiraba. Kansuubira osobola okwezuula mu ngeri yonna gye njogeramu. Naye Bayibuli etugambye nti singa tunaayatula Mukama ne tubeera nga tumukulembeza byonna anaalungamyanga olugendo lwaffe. Buli w'otambulira obeere nga Mukama yakulungamizaawo. Okitegedde nga Mukama yakulungamizza. Oli ku mulimu Yesu ofuna ssente ntono naye Katonda ayina engeri ensonga ye lwaki yakuteeka kwogwo omulimu. Bagenda kujja bagambe waliwo ani ate zifuna ebiri nga sitaani yakututteyo nina omuwala gwe mmanyi mazima yava ku mulimu gwe naye nga omulimu
n'amala gabugira nti olwokuba agenda muwa 10,000 eza dirham agenda tuuka yakolayo emyezi 3 omwana ne bakolaki ne bamusalako naye obutawuliza ebiseera ebisinga ddoboozi ly'omwoyo wa Mukama tugenda nnyo mulabe n'atutega ekintu n'asiiga obimasamasa ku ngulu w'ekintu kumbe eri munda kijjudde obutwa kijjudde obuki kigenda tuviiramu omutima gwaffe n'emmeme yaffe okwennyikira muli munda n'okukkiriza kwaffe kubeere nga kutuviirako okugwa wansi. Mukama waffe yeebazibwe. Wano olw'omusanvu lugamba tobanga n'amagezi mu maaso g'oggwe tyanga Mukama ove mu bubi. Amazima go gali nti kino kirinnyo nnyo mu bantu amazima kitulimu tugenda ne twekkiriranya ffenga naffekka. Owulidde omusumba agambye Mukama ayisiza eddoboozi mu musumba n'akugamba munnange nno olugoye lw'oyambadde olwo lutangaala nnyo weesittaza abantu naye gwe olw'okubanga gwe owulya lw'oyagala ate oli singa oba n'akulaba batya nti no weetaaga gwe nga toyagadde kumanya weerabidde nti bangi b'ogenda okwesittaza b'ogenda okuyingisiza mu bwenzi bawunzike nga bagenza okwenda bafunireyo agalwadde ge batakolaki ge bateetegekedde. Tulekeraawo okugendera ku magezi agaffe nga ffeffe tweyiga okubuuza omwoyo wa Mukama. Remember omwoyo wa Mukama wali kuffe wali kumpi naffe baamutuwa tusobole omwebuuzaako ffe nga ffe bw'obeera nga ekyokwambala kikubuuza ekikulemye okusinga okugenda ng'okunamidde ensi okunama ennyo nnyo oba okwekolako ennyo si kyekitegeeza obulungi ate era si kyekitegeeza okulabibwa ennyo. Remember oli mulokole kifaananyi kya bulokole kyekyo ky'olabisizza. Mukama waffe yeebazibwe. Kifaananyi kyekyo ky'olabisizza. Ennaku zino ssebo n'abalokole beekubisa ebifaananyi nga bavubuka batola okuba balina 6 packs n'ateeka ekifuba ku luki ku Facebook. Remember Facebook ebuna buli wamu social media etambula ku buli muntu. Eriyo omuntu agenda okulaba obulabi ekifuba kyo abeere ng'agenda atandika okwekozesa oba okitegeera agiyingire mu kikolwa ekibadde ekikyamu. Remember omusango mugubaamu babiri naye nga gw'osaba osiiba okola oba okitegeera. Tulaba bulabi embeera zaffe lwaki tezikyukako naye olw'ebikolwa byaffe ebimu bye tutambuliramu ffe tulabanga ebitunyumira tulabanga gwe mulembe naye nga twerabidde bituziika mu ngeri emu oba endala. Ne tutasalawo ne tutatusooka kwebuuzamu ffe nga ffe Bayibuli ekyogerako ki ekintu nga kino Bayibuli ekyogerako ki. Mukama waffe yeebazibwe. Amazima go gali nti kyova olaba tugamba nnyo nti ekkubo erigenda mu Geyeena ggazi naye ate erigenda mu ggulu funda. Pastor Ida yatugamba nti wano eno bw'obanga mu ggulu oyitanga kawuzi lutindiiro naye olutindiiro okwo kawuzi kana akawuzi ketuteeka mu kayiso okutunga engoye abatungisa engalo oba Munnayuganda oba okimanyi akawuzi ako ke batungisa empiso koyingiza mu mpiso bw'oti n'otunga olugoye batugamba ke kawuzi koyitako wali eri ng'ogenda. Naye remember bw'obeera ng'olina obizito mu ggwe emigugu egisukkiridde mu ggwe tokayitako. Either oyina kugwa wansi oba okayitako okasomoka okugenda wa gyo mu ggulu gy'otuuka. Remember wansi gy'ogenda ye Geyeena. Amazima go gali nti Geyeena eyina entrance naye teyina exit. Baganda bange bagenda kulaba ng'obadde mulokole nnyo osiga toyenda otambula bulungi naye nga kigambo kya kukkiririza mu Katonda nti Katonda ayinza byonna kyekigenda okuyingiza Geyeena muganda wange. Abaana abawala kitusudde nnyo kituleeseeko nnyo okubeera nga like oba kitegeera nga twekkiriranya n'obuyingira mu kintu okimanyi kikyamu naye n'okiyingiramu. Omusajja akuwasiza gaye munene nina abaana bange 4 onookukkiriza okubeera maama w'abaana nti ye naye nga naawe okimanyi mu mutima gwo togenda kwiza ogenda tuukayo bwana abo omusajja onoonyeza olubuto oluluganye otandise okuba abaana b'abandi engolo naye nga munno yakugjayo n'akugamba onokkiriza okubeera maama w'abaana bange. Abaana mufo ky'obbazaala otandise batulugunya
weerabidde nti ekyo osiga naawe ogenda kukeera ku makya ozaale bw'omala okuzaala eriyo ekijja. Mukama waffe yeebaze. Naye nga ffe abalokole tuyige okubeeramu okweteekamu kiri ekintu nti Katonda affe ye Katonda ayinza byonna, ye Katonda asobola. Ekyo ffe kye tutasobola, bbaawo kyatasobola, maama wo kyatasobola, taata wo kyatasobola, mukwano gwo kyatasobola, eriyo Katonda omu yekka akisobola. Eriyo Katonda omu yekka akisobola. Bw'abanga yataasa Danyeri mu bunnya bw'empologoma ne zitamulya, ekyo eriyo omwana w'omuntu asobola okikola n'akwata akamwa k'empologoma ne katamulya daddala gy'ali. Bw'obanga osomye ne mu kitabo kya Danyeri ekyo kyennyini kikulaga nti businga bw'oba okkiririza Mukama n'otambulira mu makubo ge, amazima Katonda affe Katonda asobola okukukolera buli kimu kye twagala. Naye tubuusabuusa nnyo, okubuusabuusa balokole tulina okwejjamu. Guno mwaka mupya omwezi gwe gusooka nga tugenda okugumalako tubeereko leve endala gye tutambulirako. Omulokole teekawo enkyukakyuka mu ggwe. Eri abantu abamu abagenda okukyuka nga tosoose basomera Bayibuli, nga tosoose bajjirayo byawandiikibwa, naye nga bagenda kukyuka olw'entambulayo. Muganda wange, olw'entambulayo. Remember, Katonda buli omu bwe yali amutonda ku nsi kuno alina ekintu kye yamutondera okukola. Naye omulimu ogwo gwe baakuyitira ogukoze oba togukoze. Oyinza okuba nga gwe ekyakuleeta mu nsi muno nga just kwambala bulungi, kuweesa Mukama kitiibwa, wabeerewo omuntu yekka akyuka olw'ennyambalayo. Ng'omulenzi toyambala mpale nti osiba balansi zino byonna obina butambulira bweru. Ng'ekyo kyokka kyokka kiyinza okuba nga kyekyakutonzesa okukuleeta muno. Balabe ennyambala ng'oli akutunuulizibwa nti nagamba butuufu kandokoke, kandekeraawo ennyambala eno gye nnyambala. Ng'ennyambala yokka yokka yegenda okyusa omuntu nga tebasoose namubuulira njiri. Bamubuuze walokokera gawaayi. Nina omuntu gwe nalabye nempulira nga mpulira neetaaga okukyuka. Naye ng'enneeyisaayo ennyambala yo, entambula yo, enkwatayo gy'okwatamu ebintu byo, enjogera yo yeeretedde omuntu okukyuka nga tosoose nakubuulira njiri, nga tosoose kwokya mizimu. Mukama waffe yeebazibwe. Twezuule baganda bange. Bayibuli egamba alina amatu awulire Omwoyo kyagamba ekkanisa. Ffenna tetutuukiridde, naye ate waliwo obuntu obumu bwe twetaaga okwekuba mu ttooki nga ffe. Waliwo naawe ekintu ky'omanyi ng'ekyo kyo kikyamu, naye ng'okikola ate okimanyi nti kikyamu. Ng'okikola okimanyi ng'ogamba Katonda anaasonyiyira eyo. Naye naawe okimanyi kabe bbaawo oba muganda oba boyfriend oba girlfriend wo bw'akola ekintu buli lunaku nagaawe yajja kunsonyiwa oyo bw'atyo, yajja kunsonyiwa oyo bw'atyo. Naawe nga ggwe omwana w'omuntu otuuka n'oweetamwa. Bw'obanga ffe abaana b'abantu tutuuka ne twetamwa, nejjukira eriyo Katonda waffe, ye Katonda waffe tatwetamwa, tatukoowa, akimanyi tuli baana b'abantu. Tuyigonga okumwesigamako n'essaala zaffe tuziwenga ekitiibwa, tumanye nti no buli w'ofukamira bw'oti n'osaba, va mu kulowooza eby'ekisiru ebitalina leve emu gy'ekutwalako. Nze nina mukwano gwange omu yaŋŋamba emabegeko eyo myaka giyise, bamitaaneti yagenda n'aŋŋamba, Rose, bw'obanga oyagala okusaba n'obw'otasabya ddakiika nnyingi nnyo, ekintu ekyo ye yakiyinjigiriza. Yagala n'obw'osabira eddakiika 5 naye nga weewaddeyo. Nakitambuliramu okuva bwe yakiŋŋamba. Haleluya. Okuva bwe yakiŋŋamba nakitambuliramu. Naye wano we tuddamu Bayibuli etugambye olw'omusanvu mu ngero etugambye nti tobanga n'amagezi mu maaso go ggwe nga ggwe. Tyanga Mukama ove mu bubi. Tyanga Mukama ovenga mu bubi. Amazima go gali nti obubi bulabe nti bubi. Lekeraawo okwekkiririranya muganda wange. Ekibi kirabe nti kibi ekyo tekiweesa Mukama kitiibwa, kiveemu. Nekyo twesibye nnyo mu mbeera olw'ebikolwa byaffe nga ffe abaana b'abantu. Mukama waffe yeebazibwe baganda bange. Kansubire nti osobola okuntegeera. Haleluya. Tweyongereko wano mu ngero 3 ndowooza lwe tugenda okukoma nalwo. Ngero 3:5. Maliriza weewo. Mako tumalize ne Mako.
Makko 11 Makko 11 olwa 12 ugamba nti kyenva mbagamba nti ebigambo byonna bye musaba n'okwegayirira mukkirizenga mubiweereddwa. Haleluya. Wow. Bayibuli egambye mu Makko 11:24 egamba nti kyenva mbagamba nti ebigambo byonna bye musaba n'okwegayirira mukkirizenga mubiweereddwa era mulibifuna. Haleluya. Nti era mulibifuna. Mukama affe yeebazibwe baganda bange. Abalokole tuyiga okusaba. Nze bannange nze bwembanga nga ngenda kubeera nga nnyimba kintu kimu kyokka nange tuyiga okukkiriza, tuyiga okwewaayo, ebyo bikibi nga kyokka kyekigenda okuggulawo amaaso g'olabe amazima kyo ngenda kyogera. Tuyiga okutambula n'okukkiriza, tweweeyo ffe nga ffe. Mukama yeebazibwe. Tweweeyo ffe nga ffe. Tuyiga okubeera nga tukyusa enneeyisa yaffe katugenda gwa mu maaso ga Mukama, nga tutambulira mu makubo ge, nga atuyigiriza okutambulira mu makubo ge, tukyawe obubi. Kanyongere nsomeko wano nkundi. Pulira omutima gufugize mu Isaaya 5:9. Bayibuli egamba mu Isaaya 5:9-15 nti weewaawo amazima gabuze n'oyo ava mu bubi yeefuula munyago. Mukama n'akiraba n'anyiiga. Buli bw'obeera ng'okola ekintu ekitaliimu kya Katonda, jjukira Katonda affe Katonda alina amaaso agalaba. Talinga bano be babumba n'amaaso naye nga tegakola ki? Tegalaba. Mukama affe yeebazibwe. Katonda affe amaaso ge galaba, kagibe emikono gikwata, ebigere bitambula. Katugenda gwa mu maaso ga Mukama baganda yange twenenye ku lw'okubuusabuusa kwe tubadde tutambuliramu. Tugenda kwewaayo tukaabirire Mukama. Nobwe tuba tumaliriza soma ebitabo byonna nga wembisomye bigendereko oddemu obisome gwe nga gwe obeere nga obiyimiriramu mu kubisabiramu. Weezuule gwe nga gwe weekyekinga. Amazima go gali nti weemanyi okusinga bwenkumanyi. Amazima go gali nti weemanyi entambula yeeyimiridde etya. Bw'omanyi enneeyisaayo bweri eweesa Katonda ekitiibwa oba tekimuweesa. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Mukama affe yeebazibwe. So kati baganda yange tulina okwewaayo ffenga naffekka twezuule ne Katonda ajja tusaasira. Munansonyiwako naye waliwo kenterezaamu wano akatonotono. Simanyi lwaki keekyanze. Nteekako ttaala naye ligaana. Anyway, tugenderewo. So baganda yange kyengezaako bagamba nti tugenda gwa maaso ga Mukama twenenye, weezuule gwe nga gwe obeere nga weenoonya. Amazima go gali nti twenoonye. N'obwe tunaatumaliriza weebake ku buliri bw'ekyobugazi bw'oti otunule ogambe Mukama Katonda wange kino kiki. Obwongo bwo bugenda kuba budde emabega bw'oti ogenda kubeera nga weezuula. Bw'obanga obyerabidde ite Omwoyo wa Mukama agenda kuba akujjukiza. Katonda affe Omwoyo wa Mukama ajjukira ye ali so smart. Ali smart nnyo abeera akola ki? Amanyi buli kimu nekyoweerabira ye asobola kikujjukiza n'akiyisa mu bwongo bwo. Kale gw'abadde wenawenawena ng'owulidde bye twogedde ng'obadde waseseetuka obulokole bwadde bwakutama nga oba oli awo ng'obadde otulaba naye nga toli mulokole nga toyagala nakumanya naye nga buli nnaku obiwulira. Leero mbutuufu tubadde tukusaba osobola okwetwalira Yesu Kristo okuba omulokozi wo. Amazima go gali nti togenda kulaba ggulu nga toyise mu Yesu Kristo. Go ge mazima. Togenda kulaba ggulu muganda wange. Naye ng'ate ejjukira Yesu yajja ku lwaffe ffenna. Ffenna twalinga ggwe era nga twepanka nga tweyagala nga twemanyi nga kwegana tuli byonna bye twagala okubeera. Naye munange olw'ekisa kye
n'asobola otulondayo. Oba oli awo naawe leero kkiriza ekisa kya Mukama kikulabikira olunaku olwaleero osobola okwetwalira Yesu Kristo okuba omulokozi bo. Remember, oyinza okubeera ng'oli mugagga, olina buli kimu ky'oyagala, ovuga emmotoka ez'ebbeeyi, buli mukazi gw'oyita yakkiriza, naye nga tomuli mirembe. Okubeera n'abakazi abangi si mirembe, okubeera n'abasajja abangi nga buli omu akubira essimu buli ssaawa eyiye ebeera bize buli kadakiika, si kwe kubeera n'emirembe, naye emirembe giri mu Kristo Yesu. Baganda bange, oyinza okubeera n'omulimu gwo mulungi nnyo, ofuna buli kimu ky'oyagala, oweebwa ttiipu okusinga ne banno, naye ng'amazima go gali nti toyina Katonda, nga tokkiriza Yesu, nga Yesu obiraba ng'ogamba enzikiriza mu Katonda, Katonda gy'ali, naye nga toyatulanga kubeera mulokozi. Amazima bw'ofiirawo nga toyatudde, trust me, oba ogenda mu ggeyeena, ggeyeena eba ekusanze. Mukama waffe yeebazibwe. Kale muganda wange, olw'okubeera nga ffe munaye tetuli so selfish, twagala ffenna tuyingire eggulu omulundi gumu naawe, kyetubadde tukusaba munange gwe abadde yagwa naawe abadde tannalokoka, obadde osamira nnyo, ologa nnyo, gwo buli muwala omusooka musenyeza kati okulaba nga omusalako n'omuzza gy'oli. Kale leero muganda wange keekaddeko osobola okubeera nga okkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo. Kintu kigenda kuba kyangu nnyo ate era nga kiri so simple and easy. Hallelujah. Kumanyi lwakigunjereka. Kale muganda wange ogenda kubeera ng'okwata mu kifuba kyo omukono ogumu, gukwate mu kifuba kyo ogumu, oguwanike mu bbanga, naye ujjukira nti wenteeka erinnya lyange erya Rosette Nakazibu ogenda kuba ng'oteekawo erinnya eriryo. Haleluya. Kale ku mukono ogumu gukwate mu kifuba, ogumu oguwanike, ogambe nti ayi Yesu, nze mu maaso go n'omutima gwange gwonna, ate era nga njatula n'akamwa kange nti ndokose. Sangula amannya gange aga Rosette Nakazibwe mu kitabo eky'okufa, ogawandiike mu kitabo eky'abalamu. Bw'oliba oyita abalonde bo mbeera omu ku abo mu Kristo Yesu omwana Katonda omulamu. Naye Mukama yeebale, kati nno ofuuse mugole ofuuse mugole wa Yesu. Bane Mukama yeebale, bambi weebale nnyo gwe yatudde essaala eyo, ate era naawe wabadde yagwa weebale nnyo okwezuula n'omanya nti nno amazima go gali nti Yesu Kristo ye mulokozi waffe ffenna. Kati baganda yange tugenda gwa mu maaso ga Mukama twenenye twezuule ffenga naffeka naffeka Katonda kyakusonsa mu wakati nga tusaba. Tugenda kusabira dakika ntono nnyo, tetugenda kulwawo. Wakati nga tuyingira nga tusaba bw'oba ozibiriza amaaso go bw'oti ekyesala mu bwongo bwo ky'oba obuukira osabire. Haleluya. Ekijja mu bwongo bwo ky'oba obuukira osabire. Naye ate sigambye nti lowooza ku musajja wo, lowooza ku mukyala wo, baako ebintu eby'ekisusu by'olowooza, gwe just lowooza ku Katonda. Ye Katonda, omwoyo wa Mukama oli agenda kubeera ng'atuvuga, nga yatugayidinga engeri ki gye tusobola okukola ki gy'oba osobola okusabamu. Kati ekyo ekisaze mu bwongo bwo wakati nga tugenda mu maaso n'okusaba wenga gwe kyoba obuukira. Ate era wagamba nti kwenenya kinene aba ayinza n'okubaako ewala gyakusonseka gwe gy'obadde tomanyi ebyo ebibadde bikulemesezza okubaako eddala erimu ly'olinnya. Omanye ebiseera ebisinga tubeerako ekintu nga olaba otambula bulungi, mazima okkiriza, okola buli kimu, naye nga waliwo ekikonge ekiri emabega gy'otabadde tomanyi. So mu kusaba bw'oba nga osaba, omwoyo wa Mukama ayinza okudropinga n'akutwala mu kadakiika ako n'akulaga weekiri ng'ekyo ky'olina okulumbagana okikwasaganya osobola okijjawo. So bw'abanga akikulaza ekintu ng'ekyo era gendera awo. Haleluya. Kubanga bwe buba obudde bwakyo oba okimaliriza kweyo eddakiika. Katonda asinga bakatonda tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza ku lw'ekigambo kino kye tuwulidde. Mukama Taata ogulumizibwe ku Katonda omwesigwa. Tukuwa ekitiibwa Katonda asinga bakatonda, oweebwe ekitiibwa Kabaka abakabaka. Amazima teri Katonda alinga ggwe, teri Katonda akwenkana Katonda omwesigwa. Oli Katonda atwagala nga bwe tuli. Mazima twonoona buli kadde, buli katikitiki ne twonoona, naye era tetugobanga. Mukama Taata ogenda ne tubeera n'abaana b'abantu katugambe nti musajja oba mukyala, naye n'omwonoona buli ssaawa akugamba nakoowa buli ssaawa oyonoona, buli ssaawa obeera mu nsobi. Naye munange tukuwa ekitiibwa Katonda asinga bakatonda, gwe Katonda atatukoowa, gwe munange atatukoowa, atatulekererangako, atatuvangamu. Mukama weebwe ekitiibwa Katonda asinga bakatonda, ogulumizibwa empologoma ya Yuda, osinzibwa Katonda omwesigwa. Gwe mazima oli lwazi lwaffe olunywevu ke twekwata ne tutagwa. Mukama Taata oli Katonda atwagala nga bwe tuli. Mukama Taata n'olweggulo lwaleero tuzze mu maaso go Katonda wange nga tukwegaya Taata otunaazo otutukuze mu maaso go. Mukama amazima go gali tubadde tubusaba
buusabuusa bingi byotuwa n'otugamba nkuwadde kino mazima ne tubuusabuusa ne tutambulira mu bulamu obw'okubuusabuusa nga tetwekkiririzaamu oli n'agamba ekyo kisobola n'agamba sikisobola naye ng'olw'obutekkiririzaamu n'obwotakkiriza mu kigambo kya Katonda nga Mukama kituleetedde okubeera nga tubeera mu mbeera ey'okusigala emabega buli kadde kati nga leero bw'otumye ekigambo kyo Bayibuli etugamba totuma kigambo nikidda gy'oli nga kyereere ogw'ojjako nga kimaze okukola ekyo ky'okitumidde Katonda asinga bakatonda tuzze mu maaso g'olunaku olwaleero nga tusooka okwenenya mu maaso go Katonda asinga bakatonda olw'okubuusabuusa kwe tubadde nako Mukama tadde ekigambo kino nze mmanyi kibadde kyange ekigambo kino kibadde kyange okwezuula kibadde kya mwana wo yandaba olunaku olwaleero okwezuula Mukama tata tuzze gy'oli nga tukwegedde tunaaze otutukuze mu maaso go leka omusaayi gwa Yesu gutunaaze gututukuze Mukama Katonda asinga bakatonda nga Bayibuli bwegamba nti no Mwezekeri nti no olitumansirako amazzi g'amatukuvu n'otujjako empitambi yonna Mukama kyetuvudde tukwegayira Mukama otunaalize ddala otuggyemu oyo ensigo ey'okubuusabuusa ebadde muffe Mukama Bayibuli egamba kyotasimba muffe kirisimbulwa Mukama tata tuyamba osiguukulule buli nsigo ya butakkiriza ebadde mu nda yaffe tubadde tutambulira mu kubuusabuusa omusajja n'omugamba oye mukyala wo n'atandika okumubuusabuusa olw'okubanga olaba omukazi bbeeyi nnene Mukama tukwegayire tusaasire olw'okubuusabuusa ng'okwo ne kireetera omukyala ne bamumutwalako ate n'asigala ku lujja lwa Yesu ebbanga eriwera Mukama tukwegayidde saasiro olw'okubuusabuusa kwe tubadde tutambuliramu tukwegayidde kabaka abakabaka tunaaze tutukuze mu maaso go kabaka abakabaka tukwegayidde Katonda asinga bakatonda abaana ab'obuwala ogenda n'otugamba lekeraawo okuteeka amabeere ebweru lekeraawo okutambula ng'olaga amakundi Mukama taata notwekkiriranya olw'okubanga gwe mulembe tusaasire Mukama abano bootannagamba Mukama taata ekyo kyo kiri understanding bo obudde bwabwe ebiro byabwe tebinnatuuka ebyabwe okumanya amazima naye eriyo bootugamba Mukama tata mazima ne tusigalamu ekyo ekibi kye tubeera nga tukimanyi mazima n'otulabula n'ogamba Rose ekintu kino lekeraawo kikola mazima ne tugenda mu maaso n'okikola Mukama tusaasire tunaaze otutukuze Mukama tukwegayidde tusaasire Katonda omwesigwa tusaasire otukyuse Mukama kabaka abakabaka abamu tugenda ne tuloga abaana b'Abaganda baffe n'otuloga mikwano gyaffe Mukama tata tunaaze otutukuze obutali butuukirivu waffe amazima tujjudde empisa embi abalokole tujjudde empisa embi Mukama tuvumaganyize erinnya lyo Mukama tuganya abantu bangi okutuuka okudda gy'oli Mukama naye olw'ekisa kyo Mukama gw'oli Katonda ajjudde ekisa tusaasire otutukuze mu maaso go tuggyemu eyo empisa ey'obutakkiriza tuggyemu ago agayisa agabi tusiguukululemu obutasoma Bayibuli okwo n'otuuka okusoma Bayibuli n'owulira nga byonna bikubo Mukama tusiguukululemu ekyo ky'otasoma muffe kubanga ekyo eky'okubowera mu Bayibuli si kikyo kya mulabe kati nga Bayibuli bwegamba nti kyotasoma muffe kirisiimulwa tukisiguukululamu mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukowoola okubeerawo kwo Mukama tukowoola ekisa kyo Mukama Katonda asinga bakatonda tuyambe tutambulire mu byonna bye tusomye Mukama taata tuyambe tubitambuliremu ate tubikoleremu ekyo kyonna kyonna ekikuweesa ekitiibwa tusobole okusitula erinnya lyo tusobole okubeera nga bangi bakyuka okudda gy'oli nga tetusoose na Babuli yangi ekyo tusoose balemerako nti munange lokoka naye Mukama tukowoola ekisa kyo tukuwa ekitiibwa Katonda asinga bakatonda kubanga oli Katonda asaasira nga Babuli bwegamba we tusabanga tukkirize nti buli kye tusabye tukikoze eki tukiweereddwa Mukama nkukkiriza nti k'oli Katonda asaasira na buli byonna bye wansuubiza mu nze nzikiriza n'omutima gwange n'emmeme yange n'obusomo bwange bwonna nti buligenda kuntukako oba Sitaani ayagala oba tayagala buli kimu kinina okifuna taata nzikiriza ate era nkibiriivinga nti ensi yaffe Uganda egenda kutuuka olunaku lumu ng'efuuse ya ddembe nga temukyali bbula lya mirimu nga temukyali kukaaba nga temukyali malwaliro gataliimu madagala Mukama mmanyi kigenda kutuuka ekiseera ng'ebyo byonna biweddewo gw'oli Katonda asaasira ate oli Katonda akolera mu budde bwo gw'oli Katonda atapakukirwako buli kimu okikolera mu biro byakyo nkuwa ekitiibwa Katonda asinga bakatonda kubanga buli kimu ekiriwo olina ensonga lwaki kiriwo Mukama nkwebaza ku lw'ekisa kyo Mukama nkwebaza ku lw'obulungi bwo kubanga oli Katonda asaasira ndeeta muganda wange oyo ayagala tiketi nga mazima ddala kubulako ssente entono nnyo ayagala kufuluma ggwanga Mukama naye tukwegayidde Katonda asinga bakatonda nga Yesu wamutuma n'omugamba nti ogenda kutambula amawanga amazima ddala buli kimu n'okikolerako nga kigenda naye ng'omulaba alina waasibye olwokubanga emizimu gy'ewaabwe tegyagala afulume eggwanga Mukama Katonda asinga bakatonda gw'oli Katonda aggulawo ne watabaggalawo tukwegayidde kola connection zonna
atambulirewo omwana w'oyo abeera afune watambulye afuna amukwata ku mukono amuyiseewo awatayitika tukobola ekisa kyo Katonda nange nkulabyeko bangi b'okolera Mukama omukyalo oyo alina olubuto Mukama taata olubuto balumusibyeko olubuto olugani naye nga bw'oli Katonda alwana n'owangula Mukama gw'oba okolera omukyalo oyo omuyambe omusaasire omusumulule Katonda omulamu gw'oli Katonda azazanga Abebbulaniya oli Katonda omwesigwa kabaka abakabaka tukowola ekisa kyo eriyo azimba ennyumba yeeyo ng'ennyumba eganye okutambula Mukama abamu zikomye ku madinisa abamu zikomye wali ku bbiimu Mukama abamu ziri ku misingi naye ate nga Mukama Katonda asinga bakatonda wagamba we tunalinya tunaalyangawo Mukama omwana w'oyo musinkani buli azimba n'asuubira okuzimba Mukama muteekeko ekisa kyo mugabirire ate era leeta obugabirizi muconnectingeko abazimbi abatali babbi muconnectingeko abantu abalungi sobola okutambuza omulimu ogwo bulungi ku kyalo kwe kubanga kwe kuli abaloga abasiranya amayumba g'abantu abatayagala kulaba nkyukakyuka ejja ku kyalo Mukama taata Katonda asinga bakatonda tubaziba amaaso bagende okutunula bwe bati ng'ebintu by'abaana bo bimaze okuyitawo tukobola obulungi bwo Katonda asinga bakatonda tukwegayiride gabirira omwana w'oyo Mukama nga bwe wagamba wetunalinya nga tunatwala awo yagulawo ate era yaweebwawo kati ekyalo kyonna kirina okulokoka kirina okubeera nga kikkiriza Yesu tukobola obulungi bwo n'okusasirako abo bonna abaloga abaana bo Mukama taata Bayibuli egantolekanga mukazi mulogo ng'ayimiridde tusindikira omuliro gwa Yesu leka gwokye buli mulogo yenayina bwali Mukama leka buli wakowola amannya g'abalokole Mukama Katonda asinga bakatonda ng'awulira omuliro gumubabula emizimu gye gireme kujja tukowoola ekisa kyo Mukama gwenga wayatuwa ekisa ekirokoka Mukama leka osinkane omwana w'oyo Mukama abadde ayitiridde okuloga leka amazima go gali nti abaloga aloze nnyo naye akimanyi wabula aloze ate era naye akyenyumirizaamu naye kimutamye amazima kyo kimutamye leka obulogo bumuwunyirenga omutima gw'ettaka bwe guwunya leka obulogo bumuwunyirenga omutima gw'ettaka amazima go gali nti nga buli walaba eddagala bwati nga yaddagala kyokola alabe nga limuwunyiranga mutima gw'ettaka akiveeko tukobola omukono gwo leka ekisa ekyatulokola Mukama taata tusobola okuva mu bintu ebitali kuwesa kitiibwa nakyo kikke ku mulimu mwana we oyo agenda mu bannabbi b'obulimba alina omutima ogw'obulogo ayefuula nti mulokole naye ng'asabira banne ebisale bikyamu n'asiba ziddwayi ennyingi ennyo naye ng'asiibira abalokole bagwe Mukama tukwegayidde mukomeko omukyuse tuleeta baganda baffe abakatula obulokozi n'ababadde baserera ne badda engulu nga twatudde nabo obulokozi Mukama banywese gula amaaso gaabwe basobole okulaba Mukama taata eri abo amachacha amatuufu agasobola okubayigiriza okunoonya obwakabaka bwa Katonda Yesu twagala ssente naye ate buli otutunuuliranga ssente zo zininga gye zituwanika ate nga tezituwa na ddembe mu nda yaffe naye Mukama taata leka abaana baabo obayigirize basobole okukonekitingibwa ku bapasita abatuufu abasobola obbanoonyeseza ekigambo kya Katonda babeerenga obulamu bwabwe endowooza yaabwe n'emmeme yaabwe n'omutima gyabwe gube girowooza Katonda yekka tukowola obulungi bwo tukowola ekisa kyo banyweze era bakwateko Mukama taata tusazaamu emyoyo gya bakafaya gyonna tujambula amaanyi n'obuyinza mu Kristo Yesu omwana Katonda omulamu tukowola obulungi bwo Mukama tukwebaza kubanga buli kimu kituwadde ate era otusaasidde oweebwe ekitiibwa Katonda asinga bakatonda ogulumizibwe Katonda omwesigwa ekitiibwa n'ettendo byonna tubizza eri Katonda yaffe kubanga bimugwana banaye weebalemye okusabako nange ekitiibwa n'ettendo tukizza eri Katonda asinga bakatonda nebaza Katonda olwakadde kompadde amazima gye twatandikidde yonna nosobola okubeerawo nange ne tusomako Bayibuli fena ate era ne tusabako kankusabe bambi obeereko gw'osheyalingira beerako gobula nsiba nkigamba mu bigambo byonna bye twogera muno wayinza okuba nga aliwo omuntu nga ebigambo byonna bye twogedde ye agenda londamu ekigambo ekyo kyekigenda okuweweeza muki omutima gwe kigenda omukyusa oba oli abadde agenda kwetuga oba oli abadde anaatera okufa nga naye bino bye twogedde ebigenda okyusa omutima gwe nga asobole okufa nga atirisi agenda mu ggulu naye nga tagenda mugenda omumanyi okufa kulimu ebintu bibiri okufa naye ng'ogenzeewo eri okufiirwa omuntu wona otaddamu mulaba nga gwogenda muyitako akaseera nga woliba otuuse nga obuddewo butuuse omuyiteko bwoti ng'akaabira eri mu genda ng'akolimira kale weebale butambuulira weebale butanfaako nga gwe ukikoze so nze omusaayi gwammwe ngunaabi kati kisigadde gy'oli muganda wange kambaagalize olunaku olulungi ate era tusinkane olunaku olw'enkya ku makya bambi osharinga ate era subscribinga ku YouTube channel ne ku Instagram tubeerayoko kale mbagala nnyo mwebale kumpuliriza Mukama abampeera omukisa mwenna abalayikinga abasharinga abakomentinga Mukama atune emitima gyabwe ababaddewo okuva gye twatandikidde n'abagenda okulaba
video eno mukama abampeera omukisa abatunuulire ekyo omusinga okuyayani omwaka guno gunagenda okugwako ng'ekyo kisingo kyobadde osinga okwagala kikuwadde oba mwana oba mukyala oba mwami nga kyonna kikusanyusiza mbagala nnyo mbaleke mukama abankumire twagana olunaku lwenkya bye bye